subscribe. Gurun dan Lifestyle. Kama ye bali kutukumira wanna gabina mwanyinaze abantu abagambi bagenyibo kuliko omwana omulenzi yererejja ayogera kuno na kuli ayogera bigambo bingi kafukunyanga akagula mukono ekyaddala bagenyibo abantu mukulu okwenye muugalo ogo mwongera obukalo mwongera obukalo olu bentunuli yange batuna okuba nga bainvesita wendi wano Gapegana omuso gakoba nti sente diriwo sente diriwo bonna bagenyi baffe nedda kati yawamba mugende kibeera emirundi esatu ne bayibuli bwegamba ne kulaane mwanyinaze mwabo mulimu bameka nga be bagenyi baffe kati bana batalina nnyo mugaso gwe tutambule batulabyeko tetwabagabudde bananyiiga Ninamo omu, naye n'abalala ne basigala. Abange namwe mwekulirako mu ngalo. Banange tunabeeranga n'omu. Mwanyinaze bwobanga ogambye nti oyinamu omu. Kyokka nga bana abalala ne bwe basigala kitegeeza bamuwerekeddeko. Abange tyokubirako mu ngalo. Mwanyinaze genda kuwa sakki. Omuntu omu akuwerekereko. Ate oyo omugyeyo mu ndage. Senga owensonga oluvannyuma lw'okukkiriza nti abagenyi abamanyi abo yagenze butereevu mu kidaala okulondamu omwami we oba omwami wa muwala we. Abaana baffe tebakyazzeemu bali ako ssente wa maama lususu Mr. Hudson Why? Kamango shi Mwanyina ze kwata omwana oyo Omuzeeyo wali eri atuule Mutwale siri kitateerera mu mwanyina ze Did you Ii, oyo mulekawo. Atira bwe nono bwangamba nti Hilali ayagala kulabako. Wange gwoli moteka ya taata. Mutenga mwejjude. Senga lindako, genda ngojjude. Omwana wange ono kakole bwati. Otyo. Kagaddeko ekintu kimu. Akantu kano kakoze bulungi omwana wabadde akasolola kagambe bisimillah kulwa erinnya lya katonda w'ekitiibwa mashallah okolaki taata nzitululaotulula
Madamani, Oluangi, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Inshallah.